The Final Channel. Be in the know. Hello, Uganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's your brother Ahmed from Mombasa. I'm watching The Final Channel. It is The Final Channel. Auna kurale tusose na maulile ga mwana muwala Rema. Rema atadeye bifana nyine dokita muza. Babadde no watu umuddemu. Babadde watu umuddemu. Kaka social media kalabi kakebo wane bagambo waye tukoze tutya. Katuddemu tubakangemu. Niye bino kenzo yali tabisobola bino. Rema yalabira wala. Ibintu bino byokoyo kuba masape webiti. Kenzo yali tabisobola. Kimanyi kati abakazi abali yabasinga bagamba singa buli musajja alinga Rema. Singa buli musajja alinga Hamza. Gasolo okuwa mchala well time na msala akali. Na yono dokito ono ayagalo wa superstar. Chajia unja binadara. Ngate tulimono senyigo mukambu. Tueta agava sawo. Na yomu sawo. Unomu sawo wa dotikomu. Enyirira mujiraba. Sebo uwe ranga. Wasiza superstar ndo ozo. Wa superstar. Buli inga wa pasita. Wanda wa uli pasita. Mchala we abira. Pamujitanyo ya kulira bakazi. Pastresi abira anyoyo. Ogendo laba ya kulira women league muchachi kati ne Rema ke yafuna Hamza. Hamza yalita kubanga kuhiti na yeka sita ya suza kana kambata na mujako masogorori Rema Miss Dimp ne yakuba hiti gwa wakana ebifana nyobiraba bawo afana na omwamiono asa Hamza 2020 takoze bubi 2020 takoze bubi okuva Rema we yajja mu bulamu bwo nawe bukunyumira obulamu bukunyumira kalinga akayimba kakenzo tweyagale wamba tubale tweyagale amba tubale wala ikateke wadde batandeko ngeno kamera mana afotola ebifananya agambo no musajja wa Afrima katwe kubisize muntu eyagale wamba tubale nera avuwetyo wenyuma Rema yatandika lavu ye abantu bagamba ogwo muliro mukolo eguli gwange bigwawo bichi bichi Nese baba sajja basajja bachivuze Rema family yachivuze baselebrity abeyagala webati ndoza Rema yinza mupima kuba babi ne Bobby Wine omukwano gwawe tegugwawo ne Rema tusaba omukwano guno guleme kugwawo ebere celebrity family endala erina omukwano waliwo n'omukulu ndoza Geoffrey Rutaya naye olumola bakubufana nyinga aline Irene Namatovu inga nabo baina omukwano gwawe nagote kutera kugwa wadegu neguludo funo obuzibuzibu Rema ndoze ekintu ekyo yeravute kaddi wanaise okwano omukazi olumalo mukolero omukolo akulaga mbuno tocha ina nyo makulu naye ndoze bana ababiri betegira ira we wish you all the best oyo Hamza dokita Hamza ira ndoze kati ye manager kale dokita Hamza just katugame dokita Hamza ne Rema ngabanyumirwa amo bulamu amauli amalalaga kute egwanga ga Dr. Jose Kamilioni kumwa kadi ya NUP. Ne Dr. Jose Kamilioni tali yeka. Banji ba midwa kadi za NUP. Kujia kondi Dr. Jose Kamilioni. Ngoma nene. Ensonga ezimu ezimumisiza kadi. Oyinzo okula wako waliwe echipapule echitambula. Ziinzo kusesa. Sebo bagambi enti Dr. Jose Kamilioni okubera omukatuliki. Na chochira gantino tasobola bulungi bwa meya. Chinebuza banafu abayisira mu mwe kwato bwa meya wano mu Kampala ensonge mu bagambe religion katholiki te favoring bwa nyoko bera lord meya ndozanga bagambo kuva obwa meya buno katulabe meya ni yasoka umusiramu yani ndoza nasa ntegese bagala yachikwata ntegese bagala bachivamu anadamwa yali omusajja oli omugenzi nawe yali musiraamu sebana kizito kitaba sebana kizito ye yali wa dini ki ne sijukira anti yali musiraamu lukwago kati ya kiuba so nupu yalabyenga okujjawo lukwago omusiraamu olina kuzaawo omusiraamu latifu ye latifu awo mbonafuna 10 out of 10 already okay tweyongereyo endala ndi popularity ku ground omanyi nupu ya gamba egenda kola ground work popularity ku ground kyavude yonga abantu bagamba omusajja Kamilioni wasinga mutegera muziki mu muziki bamutegera naye abantu
muteba mulina ko trusty teba mulina mu trusty olwebi ntu bye kamilion azachu kabero musilamu nabo mukatoliki nabo wa NRM nabo wa DP nabo wa NUP nabo wa people power kwegamba okuchuka chuka kwa kamilioni kumaze ne kujja ne kumuhontinga ee ne kumulemesa kadi gama na ye mbade chuka nga nonye chitufu nchitabi wano munupu katetumanyo baka milioni agenda gena independent amaulila gali wo galago mkulu ono simu sanyufu nyo ye simu sanyufu nyo ila office jie ya kola ya kubwake sasi kuguru agamba struggle chajivo ni abonede bandi tunude kwecho ni wagama na mbutufu katukuwe kadi na ina chomula mchiganyi ainzo kusala woye na agenda yeka ainolo gero ya tadeyo mbune waya gambia na Joseph wane Isaiah ya loza ye mununuzi awonga sima nyinga linga inagwa akonamu echirala echale meseza kamilion mbu popularity international recognition mbu no kamilion akoma no ku East Africa tasuka wo tali international recognized ogamba yi kamilion narrative ani asingo kubera recognized international katugambe kale East Africa sisubira anti latifu wali ya mumanyi e Tanzania oba wa ne mu America teri kamilion aina ne familia ye mu America aina omuchala n'abaana bonna basomera mu America aina baganda be mu America sibo kamilion akubye bivulu bingi bweru bwegwanga awondoza NUP yali mbiemu finance ne bagamba Dr. Jose Kamilion okufinancing a campaign ze ayinza obutasobola kuba source of his income kuyimba atenga President Museveni kubimu byakya gaddewo kwe kuyimba kati bagambo musajja ono tajja sobola funa sente zikola campaign eyo nayo nsonga mbo nkulu ntegeza no mulimu gwokola gusobola okulwanirirako no za senyiga omukambo ya jemu kamili kubasenga ebivulu bibaddeyo abadde jakuba abamu kubayimbi abalala abamiddwa kadi baserebu nga kati bali eyo baeka mwana simanche bazako ne struggle temwaji ingira mukufuka bakulembeze musobola okuwagira struggle nga naye namwe muwagirako buwagizi kubaka tatawe munaba mwagala kubera nga mumukulembera struggle mwe babawagire buli sawa abantu babawagidde mukuyimba namwe mubawagire ko mu politics banaye ade NUP tegwawo leero tegwawo nkyo osobola olindako 22 mukaga weri naye kadude kubalala abamiddwa kadi Jacob Omutuuze oyo no mukozi ku Dembe FM mujukira ekyaliwo Jacob Omutuuze nga agudde mu mbiza Bobby nga bamutwala bubi nnyo Bobby yamukonderako kasimu namugamba Jacob poa naye vetting committee teyerabira engeri Jacob je yaisa Bobby waini amaso kati olwatuuse ku vetting nga ne bagamba siyono yono ye nyini ya gamba Bobby waini si ya mulisa yono Jacob wa matama manene ono ya Jacob Omutuuze ne wa mtu wala kateka kunde yo teyafu nye wa dekukadi elando woza simanyi Jacob Omutuuze teyafu nye kukadi nono ngabambi kansala chaya gala omulala ye Khalifa Aganaga Khalifa Aganaga eruvaga na yo ya gamba Khalifa tonatuki radala aliyao ye magaziza no nyaba sita wata naba kufuna kadi naba wafunye Khalifa ya gabi wae kazile nsigala mkuyimba kubaka tainaka imba waka ita top we ebyo kuyimba Khalifa jabiso wala kawone loke ngata kala ikateka jakola ngata kawone lo kamburela ate golesa ke ngato kwegamba chintu cha mugeze ko musajja watu Khalifa ndoza na iya dusene kamilioni naite wamu adekadi omulala atafunye kadi ye mwana mulenzi Victor Kamenyo. Victor Kamenyo yakubisa ebipande nadduka mu nyumba nakolaki. Naye ali awo yeewuunya asitamya kutte ku mutwe agamba bannaye zannero. Nga ekintu nkiwadde nnyo. Ekintu kitaddemu nnyo okubeera nga essaawa eno bannima kadi Victor Kamenyo. Wae bamugobye mu nju, landi redi amuswaziza, ennyumba nkyafu afunye mpya. Victor Kamenyo ebizibu byamujira oyagamba okwesimbawo but it was all for nothing naye amiddwa kadi n'abakulu bano kale waliwo none yafunye mama Samu kansala ye nansa naye yafunye kadi ya NUP mama Samu achikirira abantu mama Samu nazanya comedy ne tata Samu balya mmere
Ayo nateka wane ngamba. Omusajyo nazanya kome doba ya mmeri. Ni mnyombe saa kasajya gwegwe kama nyiti. Nagamba bugami. Ni my opinion. Komedi wabi kabi inji. Nina chizula anti Tata Sam. Ye komedi wokulia jari. Era Tata Sam ye president we komedi wabali ya emere. Era wobo ina ye nkoko. Nchifu chenja Mexico bulunji. Nkusawo mpero orejo ngezeko kuzanya komedi. Kubyo kulievyo. Nga Tata Sam ne Mama Sam. Iyo yu yafunye. Ndo waza kati abantu wakenda baja ajinga. Mubadde muwagira kozi. Mubadde mononya mirimu ngendo ngekai. Ngamba abayini. Oba mubadde mugamba. Kenkubye ndongo nenkulembera. Bobby Wine yani achikoze. Njabaga amantu music wa Bobby Wine. Abadde wanja olofe long time. Abadde mu message. Ate ngeri jaringa ye pioneer wacho. Yes, walu abadde mu art ne bayingira parliament. Na yo kuvira daleno mu ndongo mainstream. Bobby Wine alabika ya sose. Ilando uzamuna vya wanye nye zetabi. Kati namwe, muso volo kugamba lero batunumye kadi. Na yetu chali kukozi. Uganda teguawo, nupu teguawo. Tomanya, bili abili mukaga. Oja kuwa weteleze zanga abantu. Wata niseno gamba chitufu. Na yewe wechu usakati lakuma bakumye kadi. Chances nyingi nyonti tolifugako. Kubanga au. Oja kubo chuka chuka nyaba. Ntuwa inzobo takwesiga. Ntuwa inzobo takwesiga. Mauli la malala, nga tuwe yongirayo. Ebi wandiko bya President Museveni. Kunyinji muwadayari ya visaba. Electoral Commission egambye tesobola bawa biwandiko bya President Museveni. Kubambu wa uigirize bwaliko bukugunyo busuka basic. Kitegezali overqualified for the job. Oba yaso machi. Banai. Na yira President Museveni aino kubali overqualified. Okufuga ensi emyaka 3-5. Sichi angu. Kitegeza President Museveni aine bitabo bye yasoma byatagamba bana Uganda. Because bana Uganda obabuza President Museveni yasoma ki bagamba yasomesa ko economics ye Tanzania. Niba kugambye he is overqualified for the job of president. Kitegeza tebajja kuwa biwandiko bye era ne bawayo reference. Mama Mbabazi yali asabyeko ebiwandiko bya President Museveni mukuvuganya ngagamba mutulageko omukulu ono we yasoma tulabe. Obadala na kule mbele guanga. Niba mugamba ato muntu gwa sekondi nga ko. Okubera nga. Afuge guanga. To inza kubanga wa msekondi nga tumanyi. Mbuno ali overqualified. So niba bibuma. Abali bambuza kubiwandike vyo. Nti omusango gwalope kwa nkunyi nji muwada. Okuite biwandiko vya President Museveni. Guwa agenda gutia. Ndoza ebalu ojira byawo. Electoral Commission ya gambo ono mkulungu. President we guanga lino atufuze miaka 3-5 ali overqualified for being a president. So to sobola kusaba biwandiko bye ngo muntu upcoming. Ndowoza checho sija kusuka wano na kulwa lero. Kankweka video kana. Hello Uganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's your brother Ahmed from Mombasa. I'm watching the final channel. Kwa sababu ndio chano peke yake ambayo kwamba inatuletea taarifa habari ambazo kwamba ni za ukweli. Na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare. It's your boy Ahmed Sharif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mission 2020, people power, our power. It is the final channel. Zanaya answer SPV Graphics. Nkugamba gena aliku final channel, Facebook page, DA. Uchigambo final muluzungu, ne channel muluzungu. Osindike ka video ko ononye about reyo gendo sangeke namba ya warid 0705-8807 ebilio zijao ku Facebook obengo osobola okusindika ka video ko nkateke yo ensi yo nekarabe egambe ndi mubutufu wajo ininze the final channel family. It is the final channel. I'm out. The final channel.